Banansi ba Congo bakidde obubokisi olunaku olwaleero okulonda omukulembeze waabwe omuggya oluvannyuma lw'abaddeko ekisanja okuggwako. Wabula okulonda kuno kwakereyeemu olw'abantu abangi abakujjumbidde ng'enkalala zibadde mpanvu nnyo mu bifo eby'enjawulo awabadde okulonda kuno naddala mu bitundu eby'ekibuga Kinshasa. Abavuganya ku kifo kino kuliko Felix Tshisekedi anoonya ekisanja ekirala ng'ono aliko abamuvuganya 18 okuli Moise Katumbi ne Martin Fayulu agambibwa okuba nga ye yali awangudde akalulu akaakubwa mu mwaka gwa 2018 akakiiko ak'ebyokulonda ate ne kalangiriramu Felix Tshisekedi. DR Congo nsi nnene era ng'erimu eggwanga lya France emirundi ena wabula ebulamu okutumbuka mu by'enkulaakulana naddala bwe kituuka ku nsonga y'enguudo era nga bino by'ebimu ku ebyo ebikereyesezza okulonda okutandikirawo mu bitundu ebimu newankubadde nga guli gutyo ekitongole eky'ekibiina eky'amawanga amagatte ekya UN n'ensi ya Egypt nga kw'otadde n'amawanga galinaanyeewo bayambyeko Congo okutambuza obululu n'ebirala byonna ebikozesebwa mu kulonda nga bakozesa entambula ey'omu bbanga naddala mu masoso hago mu byalo. Abalonzi obukadde 44 be beewandiisizza okwetaba mu kulonda kuno oluvannyuma lw'okubakunga yonna gye bali n'ekigendererwa eky'okulaga obumu mu kulwanirira ebitundu byabwe ebirina obugagga obw'omu ttaka ebyagala okutwalibwa bakyala kimpadde n'okumalawo obutali butebenkevu. Newankubadde ng'okulonda kuno kubadde kutambudde bulungi mu bitundu eby'omu mambuka ag'obuvanjuba mu kabuga ak'Ebonia abantu abaali badduka mu kitundu ekyo olw'obutali butebenkevu ne batasobola kuddayo ku byalo byabwe bavudde mu mbeera ne balumba ebifo ebimu awabadde walonderwa ne boonoona ebyuma ebibadde bikozesebwa mu kulaga obutali bumativu bwabwe olw'obutasobola kwetaba mu kulonda kuno. Ekyenjawulo ekibaddewo mu kulonda kuno omulundi ogusokedde ddala Banansi ba Congo abawangalira mawanga nga South Africa, Belgium n'awalala bakkiriziddwa okulonda nga basinziira mu mawanga ago gye bali. Anaaba awangudde akalulu kano n'ebitundu ebiri waggulu wa 5/10 yajja okulangirirwa ku ntebe y'obwa pulezidenti nga singa abeesimbyewo balemererwa okutuusa n'ebitundu ebyessalira awatali kulonzalonza okulonda kuno kuba kuddibwamu. Bano olwaleero balonze n'ababaka ba palamenti awamu n'aba munisipaali ez'enjawulo ng'ebifo ebisukka mu 17.5 by'ebibaddemu okulonda kuno. Congo wegendedde mu kulonda ng'erudde ebbanga ng'efuna obutali butebenkevu obuleetebwa abajambula aba M23 obwaviirako n'abantu bangi okufa n'abalala ne babuukawo n'ebisago eby'amaanyi so ng'ate abalala baakwatamu engugu zaabwe okwetegula ekibabo.